Mbabuzaako mwebale kwekumira ku Progen Media TV gwatanaba ku subscribing agenda maaso okikole mu bwangu nnyo nsobole okutusaako amawulire gaffe agabeera gakagwawo gwe asinzirira e Dubai, e Qatar, e Saudi Arabia, e Bahrain yonna ng'owuliriza eddoboozi lino okuviira ddala ku Progen Media TV nkubuuzaako gyebale gy'otuusizaako engalo ate era nkusabye w'ofuna ku kadde ogende ovisitingeko ku website yaffe emanyikiddwa nga progenmedia.com gy'ogenda okusanga amawulire amalungi ag'entertainment saako nago aga sports ate ye omukulembeze w'eggwanga amanyikiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo n'ategeeza nti abalaalo abaviira ddala mu Ankole Rwanda saako ne DRC bagenze mu maaso nga bataataaganya embeera mu ggwanga lyattu Uganda. Kino bakikoze batya? Kino bakikoze nga baleka ebisolo byabwe bye balunda oba ente zaabwe okulabika nga zitaayeeya mu bitundu ebitali bimu mu ggwanga lyattu Uganda. Era agenze mu maaso n'asaba Ssaabaminisita amanyikiddwa nga Robinah Nabbanja agende mu maaso ategeeze abo bonna abalaalo nti abo bokka bokka abalina ettaka n'abo bokka bokka abatindidde abo bagenda okulundira ente zaabwe oba kiyite fencing we bagenda okulabika nti balundira ente zaabwe n'okulabika nti bafunira ente zaabwe we zigenda okunywera amazzi abo bokka bagenda okuleka oba okusunirako ku liiso. Agenze maaso n'ategeeza ba RDC abakulembeze bonna bonna abakwasaganya ensonga z'ebyobulunzi n'abategeeza nti ekisolo kyoyo oba ziyite ente z'omulunzi yonna ezinalabikako oba ez'omulaalo yenna ezinalibwako nga zitaayaaya agenda kubanga akajjutuka. N'agenda maaso n'ategeera nti bagenze mu maaso n'okulabika nti boonoona mu mambuka ga Uganda saako n'ebitundu ebimu n'agamba we banaasangira ekisolo kye nga kitaayaaya oba ente ye ng'etaayaaya mu bifo ebitali bimu mu ggwanga lyattu Uganda agenda kulabika nga akajjutuka. Era agenze mu maaso n'akola akakiiko ke nga kabasatu omuli minisita akwasaganya ensonga ez'omunda, omuli minisita akwasaganya ebyobulunzi Colonel Bright ne Bwongo Engola agenze mu maaso n'abateeka ku kakiiko ke saako ne General David Muhoozi n'abategeeza nti bagenda kulabika nti bakwasaganya ensonga zino okutuuka ku bantu oba mu bitundu eby'enjawulo oyo yenna n'asangibwa ng'ente ye esaalinkiriza oba etambulatambula agenda kubanga akajjutuka. Nate era Pulezidenti w'eggwanga agenze mu maaso n'ategeeza eggwanga nti abalaalo bano bajja dda ate era ne babawa ettaka, babawa ekazi ez'ettaka babawa ekazi musonyiwemu katono babawa ekazi z'ettaka nga omutwalo gumu okulabika nti babeerawo basobole okulundirako ente zaabwe mu bitundu eby'ekasese. Kyovudde olaba nti ekasese mu kiseera kino waliwo entalo nnyingi ezikwatagana n'ettaka kubanga abantu bano babawa ettaka ate ne batandika okulabika nti balikozesa bubi ne balifuula lyabwe ne batandika okubeera nti buli ajja eyo gye yatuukiranga. Agenze maaso n'agamba tetukyasobola basunirako ku liiso kubanga ne mu 1986 we twali tujja mu bukulembeze twafuba okulaba ng'ensonga eno tugikolako bulungi ne tuleetawo ebitongole baziyite skimu zesobola okulaba nti zikwataganya ensonga z'abantu bano nga Ankole Masaka Ranching Scheme ze twateeka Enyabunyoshi Lyantonde Sembambule Isingozi ne tuteekayo skimu zino oba ebitongole bino okusobola okulabika nti bikwasaganya ensonga z'abalaalo naye kati ekiseera kituuse nga tebasobola kubasunirako ku liiso wabula buli omu addeyo gye yava okusobola okulabika nti emirembe bannayuganda bafuna emirembe gyabwe. Ebigambo byenjogera kaseera kano oba byengezaako okutegeeza gwe ampuliriza bya mukulembeze w'eggwanga amanyikiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni byayogedde olunaku lwaleero ng'abiyisa mu buwandiike. Oyo yenna awulidde ategeze oyo gwe kikwatako. Nja kuba mbatusaako amawulire agasingawo ku nsonga eno. Tova ku Progen Media TV wewungulemu katono ogende website yaffe emanyikiddwa nga progenmedia.com osangeyo amawulire ag'entertainment saako n'aga sports. Nja kuba nkomawo nate era mweraba.